Abakulu ku ttendekero ekkulu e Makerere batubuulidde nti okusalawo kuno kunaaleetera abayizi okukuba obuluulu kwatuukiddwako mu nsisinkano y'abakwatibwako ensonga okuli n'abakungu okuva mu minisitule y'ebyenjigiriza. Yunivasite okupondoka kiddiridde abayizi okumala ennaku bbiri nga beekalakaasa era poliisi bwe yabeŋŋanze ekyaddiridde embirigo. Mu bwegugungo buno abayizi ababadde bakaaye ng'omususa baayonoonye ebintu bya yunivasite. Waliwo n'abayizi basatu abaafunye ebisago ne baddusibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Ekyavuddeko Kalumanywera be bakulira yunivasite okuyisa ekiragiro nti buli muyizi eyeesasulira yabadde alina okumalayo ebisale nga sabbiiti mukaaga ezisooka mu lusoma tezinnayita. Abakulembeze b'abayizi n'abakulembera yunivasite kitegeezeddwa nti babadde batuula obufoofofo okutuusa ekiro kya jjo. Every student must pay fees 100% by the 12th week of the semester, meaning the last week before examinations. Wabula abayizi okusagambiza bakulekamu kuba abakulembera ettendekero bagamba nti akalembereza kano ka lusoma luno lwokka oluggwako ku ntandikwa y'omwezi gw'omukaaga. Okupondoka kw'abayivu abakulira Makerere kirowoozesa abamu nti bawulira lulimi lumu lwa kwekalakaasa. The university sets policy. This is a public institution. The university is not doing something out of, it is not management that sets this position. It is the university council. Abakulembeze b'abayizi n'abasomesa basanyukidde ekisaliddwawo kuba kimazeewo obwegugungo. Tukunga bayizi bannaffe nti ekyatutwala mu lutalo tukiwangudde, olutabaalo tuluvuddemu nga ffe bawanguzi. Tukubira omulanga abayizi nti badde bayizi baffe kuba okubaawo kwabwe kwe kubaawo kwaffe, ate tetwetaaga banyigirizibwe. Y'ensonga lwaki ffenna weetuli tuzze tukwataganyize wamu abayizi bakomewo, obulamu bwabwe tubwetaaga. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abayizi beekalakaasa olwa bo kye bayita okubapeeka fiizi ng'olumu kyaggazaawo n'ettendekero okukkakkanya embeera. Okwekalakaasa kw'e Makerere olumu kuba kw'abasomesa ekiwadde ettendekero erinnya ebbi nti okuteeseganya batera kusooka kuyomba na kwasa bye bakozesa.